Kino kye kiseera Evening Drive kyekutuusizaako agava mu ddwaniro, emiranga, emizinga, okwo ssaako n'amasasi ageesooza. Buli wozza amaaso omusaayi gukulukuta. Buli wozza amaaso omusaayi gukulukuta. Nga tunabagenda wala, funa Royco bubiri ku nusu biri byokka n'oteeka mu nva, n'olyoka onyumirwa ekintu, ate enva ne zikuwoomera bulungi nnyo nga talimu ka Royco ako akawoowo kennyini. Otya buti noga nti kekano akalagibwa Castro. Gula suba manya Castro olina zi Subaru Land Cruiser oba Subaru Land Cruiser neki Land Cruiser ne Ford, ne Ford, si bwe kiri? Bwe kiri ba. So kati gufuna gundi Castro Oil wali ku Rubies. Ate banaffe aba Star Times bo bakutegeeza downloading Star Times on app, ojja kunyumira emipiira egya Uganda n'obuzannyo obujja okusanyusa ennyo n'ebyabaana byonna biriyoko. Ate banaffe bo aba Plascon bagafuna emitwalo gy'okkumi ogule Plascon, bajja kuwa ka scratch card katakule, ojja kusangamu koodi munange Uganda owereze ku 7 197, ojja kwewangulira airtime miliyoni nambirira n'emitwalo 10 nagyo. Bajja kusa boda boda yo, boda boda yo ojja gyewangulira nga mulimu n'amafuta ga 100,000. Ate banaffe bo aba Post Bank bagamba nti Wendi app gyoba oggulawo obuguzi mu Google Play Store oba otambulira. Kakati noba omaze ogifuna eyo Wendi app, ojja kusobola okuba nga otereka ssente, oweereza ssente, ofuna ssente wonna wonoobeera, mu kyalo, mu kibuga. Nyiga *229# oba osobola okutambulira awo ng'onyiga *229# otandike ekintu. So kijja kuba nga otambulira okwo mpolampola. Ku ddakiika zino eziyise ku ssaawa 12 ziri 5 zokka. 5. 5 zokka eziyiseeko. 12. 12 eziyiseeko, 5 eziyise ku ssaawa 12. Okulwanagana okw'amaanyi kutandise mu maserengeta aga Gaza. Israel yengedde okulumba okutwaliza awamu, era nga okusinziira ku Alnas El Sharif, ono nno munange Seuganda, ono omusajja yattiddwa mu Jabalia, bamukubye ne bamutta, bamukubye ekikompola ne kimuggyako n'omutwe n'afa. Ebikompola byeyongedde okubwa. Red Crescent bavolontiya bano batandise okugenda ku ddwaliro e Qatar okujjanjaba abantu eri mu Rafa, naye era ebikompola bigenda maaso okuba nga biyitiŋŋana. Jordan evumiridde ensonga ez'okuba nga Isirairi etta abantu ekyeyonoonero, era nga bagenda mu maaso n'okugoba abantu mu Palestine. Abaisirairi babagoba lwampaka. Kati banagenda babano bannange. Ate Prime Minister wa Japan ye munange anyoleddwa nnyo okuba nga okudwanagana kuzzeemu, naye ng'ate kibi nti abantu abaisirairi bongedde gobwa mu ggwanga eryabwe. Manya Abapalestina bongedde okugobwa mu ggwanga eryabwe, beyongedde okubundabunda. Tukyali mu 1,900,000 abakyabundabunda, era nga munaye bagamba nti badduse okuva mu Elwasi, naye nga gye baddukira ate ebikompola gye babisanga. Eno no Isirairi egamba nti tejja kuleka bintu byakuzanya, tejja kuzanyisa nsonga zino, wabula ejja kwongera okukuba buli wantu wonna weesuubira nti abasajja bano aba Hamas we bali. Emirambo gy'abantu girengeddwako olunaku olwaliro nga gisibiddwa mu biveera, era nga abamu baziikiddwa mu kirindi, era nga Abapalestina era ddala mu El Magazi refugee camp balengeddwa nga bakuwa ebikompola, era amaziga awo makambwe nnyo. Gwova ku muntu gwebalumba eri ewali abantu ababundabunda we beekuumira, ate ne babongerako ebikompola. Ekyo kyandise okweraliikiriza. Abaana n'abakazi beyongedde okufa mu nnumba ez'enjawulo ezikoleddwa kati. Ate Egypt ne Mauritania bo bagambye nti tebajja kukkiriza mbeera bweti kutambula bweti. Kati no banaffe bo aba UN forces bagambye nti mu Lebanon nayo Israel yanditandika okubanga nayo erumba. So nize ensonga ezo Israel kati agituulamu bwati gwetandika okulumba naddala amawanga aga Buwalabu ageetolodde eggwanga erya Palestine. So ensonga ezo nazo zeeyongedde okutiisa ensi. Zeeyongedde okutiisa ensi, naye ng'ebizimbe bingi ebikubiddwa mu maserengeta ga Gaza, era nga wadde bikubiddwa bwe bityo, batafa ba Hamas bakyalemeddeko, bagaba bajja kulwanirira eddembe ly'abantu baabwe okusinga ozirekera aba Zionists. Bano nno bakkirizira mu nkola ey'okuba nti bwe Isirairi yaabwe, bo batambulira mu kigeri ya kikabbulu, tebapowa ate nabo tebakoowa kulwana. So nazo ensonga ezo nazo nkulu. Amasannyalaze n'amazzi geeyongedde okuba agekekwa, ate n'enguudo ezimu ezibadde zitwala emmotoka ez'enjawulo nazo maserengeta ga Gaza zeeyongedde okubwa nga zikubwa. So zensonga ezo zenjagadde okukuleetera mu gw'omu ddwaniro. Wabula Russia naye ate side zeeri eyongedde okuba ebikompola mu Ukraine. Kirabika abasajja bakkiriza. Bapondoose. Bano abasajja ba gundi bano aba NATO balabika bakkiriza, naga nti omusajja atwaleko ebitundu byatwala. Bano basigaze. Bano basigaze Amerika. Kati obuzibu obwazze nti Amerika eyakutandika makolero ga byakulwanisa ate mu Ukraine, ekyeyongera okunyiiza omuki? Omurussia. Yes. So Zelensky akubye enduulu, ayogedde lagali, bannange, ate mulinnya eri mu Israel Palestine, mwandizeeko eno ne munyamba. Omusajja ndi bubi. Naye nga munnange ye Blinken ono nga minisita w'ensonga ez'ebweru mu Amerika yagambye nti bannange, ndowooza okuteesa kunaatambula, naye ensonda ez'esikusifu ziraga nti Russia bandigirekera ebitundu bye yawamba. So kati ezo ensonga ezo nazo nkulu, nazo nzagadde balengezaako awo musobola okuba nga mutegeera. Tukwe mukantu kaffe, byolaba byendaba.